Kakati oyo omuwala ow'okugulu okuliko ebyo, oyo ne bwe bamutwala okumuvumula aba tatasobola kuwona, okuggyako akalembereza k'asobola okufuna nti asobola okugenda mu bifo by'ensozi, kuba kati ago amaanyi tegaba maloge, gaba maanyi nga ga bujeemu ate nga tegatandikira ku bakadde be, kubanga bakugambye nti kitaawe ne nnyina baafa. Bakadde be nabo ekyabatta amangu era lyali bbanja eryo omwana lyatuddemu. Kati eryo ebbanja teriri ku bakadde be ate teriri ku jjajjaawe azaala kitaawe, wabula liri ku jjajjaawe waakubiri mabega. Kati oyo omwana obulamu bwe singa yali mugezi, obwo bulwadde emyaka gye bumumazeeko agamba nti akatuutu tukaggya wa myaka 6, kati ali myaka 2 mu 2, kati otosobola muvumula. Obulwadde buba bwafuuka nkongolo, bwe guba musambwa guba gwava mu musambwa ne lifuuka eddogo, kubanga bamuyana bwakusuula eddalu wabeerawo chance y'okuvumula nti waakalimalamu emyezi 4 oba 5. Kyokka bbamu bw'amala okusuula eddalu ne likumalako omwaka ne likutuusa okutwalako kasasiro, abakuvumula baba batono, oyinza obutavumulwa kubanga liba likuluddeko. Kati omusambwa guba gwakkuba eddalu ne gumala ne gudda ku bbali, kati ekiba kikubeerako teguba musambwa, liba ddalu. Obwongo kati omusawo aba alwana na kuzza bwongo, naye ng'obwongo omusambwa gwabuyiwamu ettaka oba enfuufu. Kati mulina okwegendereza abalalu be mulaba ku makubo, eriyo abalalu nga ye takyavumulwa, eriyo omulalu nga tokyayinza kkowola, yamusuula ddalu nga yamala oddimusuula ne yeddukira. Okitegedde? Si buli mulalu gw'olaba nti osobola omuvumula, era si buli mulalu gw'osobola okundeetera nti osobola omuvumula. Omulalu bamuvumula akyayokya, omulalu bamuvumula yaakaligwa myezi 2, 3, 4, 5 oba 6. Oyo omulalu aba osobola omuvumula kuba omusambwa guba gukyaliwo nga tegunnaba muvaamu. Kyokka omulalu singa abeera ng'atuusizza emyezi 8, 6, omulalu oyo nga yafulumako n'agendako ne kasasiro n'alyako ku byokulya byako, omulalu oyo n'agendako ne mu ttawuni, omulalu oyo asobola okuvumulwa naye ku 10 osangako nga 2 gw'osobola okuzzaawo, kubanga omusambwa guyina ekitone eky'okusuula eddalu ne gumala ne gukuvaako ne gukulekera eddalu, kati ne guleka ng'obwongo gubutabuddetabudde gubutaddemu ettaka n'enfuufu, kati nga teri muntu ayinza kujjamu nfuufu eyo. Kati kyekitegeeza nti omulalu oyo aba alina kulinda paka lwalifa. Kati n'ono omuwala bw'ali emyaka 6, kati alina emyaka 2 mu 2, kati bali okuva ku myaka 6, ebbanga ly'amaze n'obuzibu obwo. Kati ekyo ekintu omusambwa gwaleka gumubiiseemu eggi, eggi eryo nga lirina okukulaakulanya obulwadde obwo. Kati gw'omusawo abeera yeeyimbye muwala oyo, obeera ojjanjaba jjiriri, kyokka eggi teritegeera, eggi terirowooza, eggi teryegayirirwa, kubanga ekintu bwe kikulekamu eggi kitegeeza nti eggi eryo liba lyalula. Kati oyo omuwala ateekwa okuba ng'amerako buli lunaku ekintu ekirala, amerako buli lunaku ekintu ekirala ggi, kubanga eggi lyalula ne libiika n'eggi linnaalyo. Kati amaanyi agaamukuba ekyo kati go tosobola gayitira ku muwala oyo n'ogafuna, era ekyo ekintu kiteekwa okuba nga tekiyina ddagala. Wabula oyo omwana we yali asobola okuwonera mu myaka wakati w'emyaka 6 we yafunira akatulututtu n'emyaka 15, singa yali mugezi yali alina okugenda mu bifo by'ensozi ne yeebaka eyo nga talina na ssuubi lya kudda kambwa ate kkola akufumbirwa kkola ki byo n'asooka abyenenya ne yeebaka, oyo omuwala yali alina okwebakira emyaka 2, kubanga mulimu lubaale ow'ensozi. Kati olubaale atudde maanyi ga nsozi, oyo olubaale wa butonzi aluma oyo omwana. Okitegedde? Kati bbanja, naye ebbanja teziri ku bakadde be, ebbanja liri mabega ku bajjajja be ba mirundi ng'ebiri oba 3. Kati oyo omwana w'abeeredde omuzibu w'okujjanjaba, era oyo omuwala asobola okugenda mu mbuga y'omuntu ng'ebadde tenywedde bulungi n'egwa olw'amaanyi agaba gamutuddemu, kiri ekintu kiba kyamutuulamu nga tekyagala n'amuvumula, kyatta bakadde be
kati n'omwana akunsa alina kuyitako nga ayita musaalaba kati ate gwe omuyimbyemu omuvumula kati bw'oba toli nnyo omusajja ng'embuga yo si mpange nnyo oyo omwana asobola oggireka ng'embuga ezzeemu nga ngezze emabega kati oyo omwana alina kwebaka maanyi ga nsozi ate n'amaanyi g'ensozi kati ku myaka gy'aliko tegalina kye gasobola mmukyusa wabula kati yatambulira mu lugendo lwa musaalaba okitegedde kati omulembe gwa kitaawe gwali tegusobola kusamira n'omulembe gw'oyo omwana tegusobola kusamira kati gy'emirembe ebiri tegisobola kutereeza lubaale kati lubaale waabo oyo omwana nga bwe mulabye kati ali mutereeza ali ku mulembe mulala oyinza okusanga ali ku mulembe gwa bwana obuzaalibwa ate omutendera gw'oyo omuwala obwo obwana nga bwe bulitereeza lubaale kati omulembe gw'oyo omuwala mukolimire n'omulembe gw'abakadde be gwali mukolimire n'omulembe gwa jjajjaawe gwali mukolimire nga tebalina kye basobola kutereeza nga balina kufa lubaale akolima n'agamba nti tujja kumala emyaka 6 ng'abazaalibwa babeera bafa era abalizaalibwa mu byasa ebyo tebalitutereeza abalitutereeza balijja oluvannyuma lw'emyaka 12 kati mwenna ababeera nga muzaalibwa ku mirembe egyo nga muli feeriya ekyo ekintu lubaale akikola era n'awandiika mu fayiro n'agamba okusinziira amasabo gaffe nga bwe bagakumyeko omuliro ne batusuulaganya ne batwegaana tujja kumala emyaka 12 abaana abalizaalibwa mu byasa ebyo abamu balibeera bamawube abamu balitabuka emitwe balirwala endwadde ezitalivumulwanga balifanga bubi oluvannyuma lw'emyaka 12 bwe girimala okuyitawo abaana abaliddawo balitusamira kuba balibeera basaalumanya era tulibakwatirangako okitegedde kati oyo omuwala asobola okuba ng'ali mukyasa ekitasobola kutereeza mpewo nga newe baba bakutenda tosobola kumuggyako ekyo nga ne baba bakutenda okitegedde tosobola kumuggyako ekyo ng'atambulira ku kikolimo ekyasa ekiritereeza lubaale waabwe oyo omuwala nga tekiri ku mulembe gw'oyo muwala nga kiri ku mulembe gw'abaana abanajja okitegedde ng'era bwe balituuka okutereeza lubaale balimenya mu jjenje ekkalu olw'okuba lubaale yeesasuzza bano abasoose bakati jjajjaawe ayinza okuba yafa mangu ne waddawo omulembe gwa kitaawe ne nnyina be bakadde be abo nabaagambye nti baamufaako mangu abo ne bavaawo kati ne bazaala abaana kati yooyo kati oyo naye omulaba embeera gy'alimu omusawo asobola okuvumula oyo omwana n'amuggyako ebyo ebintu ebyo ebirebera aba alina okuba nga mwana wa mwana okitegedde nga mwana wa mwana kubanga oyinza omwepankirako ate gwe embuga neyonooneka nga kiri ekimutuddeko tekyagala amuvumula tekyagala ategulula mutego gwakyo weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze omulangira jjuuko munnabuddu.